Weewaawo Katonda omulungi yeebazibwe. Balamusizzaako bannaffe abatulaba ate era n'abatuwuliriza. Kitiibwa n'ettendo tubiwa Mukama ku lulwo gwagoberera, gwatulaba, gwatakoowa ku lw'ennaku zino ze tulimu, ku lw'ebiseera bino bye tulimu. Twagala kwebaza Katonda, twagala kumuddiza kitiibwa nti n'olwaleero atusobozesezza okutuusaako pulogulaamu yaffe eno nga tuyigiriza nga tusomesa ku biseera bino mwe tuli eby'oluvannyuma. Amannya n'eddoboozi yenze Mukisa Moses, era n'olunaku olwaleero Katonda agenda tujja ku ddaala atwongerayo ku ddaala eddala. Njagala kwebaza Katonda eri abantu bonna abasaba, abeewaayo okutusabira. Bingi ebitutataaganya, bingi ebigezaako okutulemesa, naye twebaza Katonda nti bonna atuyisaawo. Ebigambo bino bye twogera jjukira n'agamba si byangu, bizibu, bitemesebwako omutwe, ebirooto bibula. Bw'obanga gwe Nebukadduneeza gwaloose ekirooto, kyokka ate bw'obanga gwe mugezigezi ne bikulema okujjukira, bakutta. Kegamba bizibu nnyo, naye twebaza Katonda nti n'olwaleero weetuli. Njagala kwebaza Katonda eri abasaba, eri abeewaayo ku lw'eggwanga. Twebaza Katonda ku lw'eggwanga lyaffe Uganda nti abalwadde weewaawo mwebali naye tiwannabaawo afa. Kitiibwa n'ettendo tubiwa Mukama, byonna bikolwa olw'obulungi. Olunaku lw'ejjo nabadde wamu naawe era ne tubaako bye twayize. Weewaawo twabadde n'okusumbuyibwa kungi, bukuliipu bwabadde bwekutulakutulamu, naye twebaza Katonda nti era ekigambo kye kyabuuliddwa. Njagala kwebaza Katonda olw'abantu abayiga. Njagala kwebaza Katonda olw'abantu abajja mu inbox ne bagamba nze wabadde oyogera nabikkuliddwa kino. Mukama abawe omukisa, Mukama abawe omukisa. N'olwaleero nfunyeeyo eyaŋŋambye ejjo nga nabadde njigiriza ate n'abaako kyabikkulirwa mu ebyo. Mukama abawe omukisa, tweyongere okubikkulirwa, tweyongere okumanya. No one is all knowing. Teri muntu ng'amanyi byonna, naye bw'oleeta okubikkulirwa kwo n'ono n'aleeta okukwe, nange nengattako akatono ke mmanyi, olwo tuzimba obwakabaka. Amen. Katusabe nga tutandika. Omwoyo Omutukuvu tukwaniriza tukole bulungi n'olwaleero, tujje ku ddaala, twongereyo ku ddaala eddala mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amen. Nate nno omusumba waffe Bone Musoke tetuli naye mu pulogulaamu ey'olwaleero, naye nga tukkiriza Katonda olunaku olw'enkya oboolyawo tunaabeera naye kubanga yeeteesetese nnyo. Naye olwa programs ennyingi n'ebintu bingi ebimukwatakwata, ky'ensonga lwaki tasobola kubeera naffe, naye ng'atwagala nnyo, abatumira nnyo, ate era yeesunga olunaku lw'anaddamu okuba nammwe. Olunaku lw'ejjo twayongeddeko katono ku jjembe lino ettono, kyokka ate nga liri ku nsolo ey'okuna. Ebyo kati obimanyi, obitegeera, naye saagala kutwala budde bungi kubanga essaawa zaffe era zeezo zibadde ziyiseemuko. Naye twebaza Katonda nti era tuzze era weetuli, kyokka ate naye weebala okwekuumirako. Danyeri 2 era we tugenda okudda, nsolo yakuna gye tuliko, gye tusonsola, gye tusojjola. Jjukira twamanya nti ensolo eno ey'okuna Looma, ate era nga mu ddyo mwe muli obwa Paapa. Kati awo we tukyali, we tukyakwata, we tukyayongera okusima buziba. N'olwaleero nzikiriza Katonda nga tugenda kweyongerayo buziba. Danyeri 2 ngenda kutandikira ku 40. Nate n'obwakabaka obwokuna buliba bw'amaanyi ng'ekyuma, kuba ekyuma kimenyaamenya ebintu byonna. Awo twalabyewo era kibijeemulula, era ng'ekyuma kibetenta ebyo byonna. Bwe bulimenyaamenya, bwe bulibetenta, bwe butyo obwakabaka buno obwokuna bulinamu elementi ebetenta, emenyaamenya, esambirira. Naye bwe tugenda mu Danyeri 7 tulaba kiki kyebeemenyaamenya. Ensolo eno ey'okuna yeeyigganya abatukuvu, kyokka ate ku kiwumbe kya Nebukadduneeza yalaga bulazi nti ekyuma ne kibetenta, ne kimenyaamenya, ne kikola kitya. Kati olunaku olw'ejjo twagenze paka ku 45, we sigenda kuyita nnyo kuba nina ate we njagala tutuukekokko, then Mukama anaaba atukoze bulungi. 45 kuba walaba ejjinja nga lyatemebwa mu lusozi awataali ngalo, era nga lyamenyaamenya ekyuma n'ekikomo,
n'ebbumba n'effeeza ne zaabu. Katonda omukulu ategeezezza kabaka ebiribaawo oluvannyuma, era ekirooto kya mazima ddala n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa. Olunaku lw'ejjo nakulaze ekyuma kyeki n'ebbumba kyeki. Ne nkugamba obugereko, olwaleero tuli ku bugere 10, ng'ensi egabanyiziddwamu emirundi 10, ebiwayi 10, amayembe 10. Nenkulaga era mwannyinaffe, waliwo mwannyinaffe olwaleero akedde okunsaba ekifaananyi ekyo nenkimuweereza nate. Ndowooza tujja eri ba media team tujja keepinga on ekifaananyi kino nga tukiweereza, kuba wabaawo abapya abajoyininga mu group ng'ekifaananyi tebakirina oba tebakirabangako. So bakubiriza tweyongerenga ekifaananyi tukiweereze tetubikoowa, kubanga buli we tubiddiŋŋana wabaawo ate okumanya okupya okutwegattako n'okubikulirwa ne kweyongeramuko. Kati olwaleero tuli ku mayembe 10 nga bufuzi, ng'ensi egabanyiziddwamu. Kati ku bufuzi obwo kwe tulabira ejjinja we lijjira ne likuba. Olunaku lw'ejja ejjinja eryo twalirabye nga ye Kristo yagenda okujja mu eno segment ku nsolo eno ey'okuna, oba kale ku kitundu kino eky'obugere 10, weewali rapuja, weewali Kristo ng'anona ekkanisa. Ebyo ennaku lw'ejjojjukira, bw'oba wakatujoyininga nja kukubiriza era oddeyo. Bw'oba wakajoyininga group nga yeno audio kw'osookise okuwulira, ddayo osabe audios ezasooka, kubanga olwaleero kati eno seri ya 21. Kakitegeeza waliyo seri endala 20 nga twogera ku nsonga eno, nga tujja tugiddigana naye nga binaku twongerako, tugenda twongerayo mpolampola. Ejjinja eryatemebwa ewataali ngalo nga ye Kristo okusinziira ku Matayo olunaku olwajjo we twalabye, eryatemebwa era ne mu bikolwa by'abatume 11, era ng'ayogera ku jjinja lyerimu. Kati ejjinja lino likubira ku bugere 10. Jjukira nkugambye tuli ku mulembe gw'amawanga 10, ensi ng'egabanyiziddwamu emirundi 10. Kati kitegeeza eriffe abasomamu okusinziira ku Isaaya gwe twasoma. Isaaya ng'atugamba mugende mu kitabo kya Mukama munoonye musome mutegeere, kubanga ku byo tegugenda bbulako n'ekimu. Kati eri abasoma Bayibuli tusobola okumanya nti owaaye abange nnaku za luvannyuma, twetegeke twerongoose ng'aboonoonyi bamaze okutuukirira. Kitugwanira naffe abaana ba Katonda okubanga tutuukiridde, kubanga tulina we tuyingira. Kino kyowulira ekya coronavirus ekitambula ekigenda mu maaso nga buli masinzizo magale, obutale bugale, emirimu migale, bifo byonna ebyolukale bigale, kirina we kituyingiza, kirina we kitutwala. Eri ab'omwoyo tuteekeddwa obbeera very sensitive, very inquisitive. Bwe tusoma mu Bayibuli olwaleero tulina era bye tugenda okulaba. Nze mbyesunze ng'omuntu kubanga ninawe njagala tugenda awo. Mbadde nnonako ate abaddewo olunaku lwajjo mu Danyeri 7. Jjukira twagamba nti ekirooto kya Nebukadduneeza kifaananira ddala n'ekirooto kya Danyeri mu Danyeri 7. Danyeri 7 tuva era ku 7. Ku mulundi guno tetukyaddayo eri waggulu ddala gye twatandikira, naye tuva ku 7 kubanga tukkiriza nti buli obusooka at least kati tulinako we tutuuse, tulinako hint, tulinako clue. Kyokulaba sikyaddayo. Danyeri 7 wentandikidde ku nsolo ey'okuna. Jjukira eno gye twagala, gye tubadde twesunga. Oluvannyuma lw'ebyo ne ntunula mu ebyo bye nayolesebwa ekiro, era laba ensolo ey'okuna ey'entiisa era ey'obuyinza era ey'amaanyi amangi ennyo. Ensolo eno ne Danyeri yamutiisa mbwe ey'obuyinza ey'amaanyi amangi ennyo, eyakola etya? Eyalina amannyo amanene nga ga kyuma, era yalya. Neno naye erinamu elementi y'okulya. Wulira, n'emenyaamenya. Jjukira ekitundu kiri ekisembyeyo ku kibumbe kya Nebukadduneeza nakyo kyalina elementi ey'okumenyaamenya. Kati n'ensolo ey'okuna mbu naye emenyaamenya, n'esambirira ebyasigalawo n'ebigere byayo, era teyafaanana ng'ensolo ezo zonna ezasooka. Era yalina amayembe 10
akkirira n'agamba nakebera amayembe era laba ne wamera mugo ejjembe eddala ettono eryo jjo twalirabye ejjembe eddala ettono lino erijja lye liriwa ne mu maaso gaalyo asatu ku mayembe ag'oluberebe ne gasimbulwa ddala era laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu n'akamwa akoogera ebikulu. Bino nno byonna olunaku olw'ejjo twabirabye either olunaku olw'ejjo oba luli olwo okwosa eggulo. Kati gwe eri abiwulira ogusooka ddayo bambi owulirize. Ne ndaba okutuusa entebe lwe zaateekebwawo n'omukadde eyakamala ennaku ennyingi n'atuula. Ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira n'enviri ze ez'oku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi. Kanneme genda mu maaso, kanneme kulandaga nnyo. Ono gwayogerako omukadde eyakamala emyaka emingi era naye ajjira ku nsolo yakuna. Kasita emala okumenyaamenya, kasita ensolo emala okubetenta, kasita ensolo emala okutirimbula, awo ng'ebitabo entebe nga zikka. Omukadde eyakamala emyaka emingi ono era ayogera ku Kristo mu Bayibuli. Okusinziira ku description zatandise okuwa wansi awo, ayogera kati obufuzi bwa Kristo ne bujja. Kasita ensolo eno enaatandika okuyigganya abatukuvu. Jjukira twagambye nti ensolo ey'okuna Looma ne tulaba nga mu ddyo mwajjamu ejjembe ettono nga lyogera ebigambo ebikulu. Oba tugende mu kubikkulirwa, neeyongereyo mu kubikkulirwa. Nedda kansooke njira nnyonnyolako katono then tweyongereyo. Ensolo eno egenda kuyigganya abatukuvu. Kankitereezeemukko, kankusemberere. Ensolo eno ey'okuna wagenda kubaawo ebigenda okubaawo, etandika okuyigganya abatukuvu, etandika okusambirira, etandika okunoonya buli mulokole waali, buli mutukuvu waali, buli agamba nti Katonda ye yakuwa, buli asinza Katonda nti ye Mukama emuyigganye, kubanga egenda kweyita Katonda. Ebyo tugenda biraba ate abamu nga mwabirabyeko okusinziira ku series ez'emabega ze tulaba. Egenda kutuuka egambe nze Katonda. Kati buli atakkiriziganya nakyo atandika okuyigganya, kwe kumenyaamenya, kwe kubetenta, kwe kusambirira. Bwe tuba tugenze mu kubikkulirwa 13 mbiyitamu mangu, nina wenjagala tutuukeko olunaku olwaleero, ndowooza n'essaawa zinaaba ziweddeyo. Kubikkulirwa, jjukira twagambye ensolo eno ye Looma. Looma yafugako amawanga gonna, yafugako ensi yonna, naye olwaleero si yeefuga. Lwaki? Okusinziira ku kubikkulirwa waatugamba, kubikkulirwa 17 okuva ku lw'omunaana, ensolo twagambye ey'okuna ye Looma. Kyokka ate olwaleero Looma si yeefuga, naye sisitimu yaayo nakulaze ng'ezze efuga, yekya reininga, yekya dominatinga, kubanga bintu bingi leero olwaleero ebitambula tubikola mu ngeri ya Kirooma. Kalenda, nnaku za mwezi, engeri gye tubalamu obudde, ebyo byonna bintu bya Kirooma. Olunaku lw'Abalooma lutandika ssaawa 6 gwa kiro, naye okusinziira ku Bayibuli olunaku lutandika kawungeezi. Eyo sijja gendayo. 17 nvudde ku 8 kubikkulirwa 17 ku lw'omunaana. Lwaki olwaleero ensolo teriiwo? Ensolo gye walabye yaliwo era nga tekyaliwo. Ayogera ku Looma. Era egenda kuva mu bunnya obutakoma n'okugenda mu kubula, n'abo abatuula ku nsi balyewuunya, abataawandiikibwa linnya lyabwe mu kitabo eky'obulamu kasookedde ensi eteekebwawo. Bwe baliraba ensolo nga yaliwo era nga tekyaliwo ate erijja. Jjukira twagambye Looma yafuga ensi yonna, ne Yesu we yajjira ku nsi Looma yali ekutte, naye olwaleero si yeefuga. Kati waliwo ekyaliwo eri abanoonyereza history, osobola okuddayo n'onoonyereza ebintu bino ogenda bisangayo. Looma neeruzinga the political bit of its rulership, of its reign. Kati bwe yaluzinga the political side, sisitimu yaayo neesigala ng'ekyakaringibwa on. Jjukira nga Nebukadduneeza bwe yavaawo, naye ekitiibwa, amaanyi n'obuyinza ne bisigalawo. Eddubu bwe lyavaawo, naye okulwana ne kutwalibwa mu maaso. Engo nga bwe yavaawo, kati ebyo obijjukira naawe obimanyi.
kati ne Roma yavaawoko neefumitibwa ekiwundu ekyokufa naye sisitimu yaayo nesigala ng'etambula kati egenda kudda kati bw'enaakomawo abantu bagenda kwewuunya ngenze ku lw'omwenda awo ewali omwoyo ogulina amagezi emitwe 7 eno tubadde twatuuseeyo naye kale katweyongereyo awo ewali omwoyo ogulina amagezi emitwe 7 z'ensozi 7 omukazi zaatuddeko. Jukira twatandikira ku lusooka nga tusoma kati akunnyonnyola emitwe 7 gye walabye ku nsolo eno mbwe emitwe 7 z'ensozi 7 ani omukazi kwatudde okusinziira ku kubikulirwa omukazi ategeeza kibuga ngenda kuwanyiriri omukazi ategeeza kibuga kati mbu emitwe 7 gye walabye olw'omwenda kandukuddiremu awo weewali omwoyo ogulina amagezi. Bino ebintu byetaaga amagezi mangi. Emitwe 7 z'ensozi 7 omukazi zaatuddeko era be bakabaka 7 5 baagwa olw'ekkumi kanduleke. Nkugambye ekibuga ye mukazi ngenda kuwa olunyiriri kati mbu emitwe 7 bwe busozi 7 omukazi ono kwatudde. According to history, according to research, according to the fact ebitambula mu nsi, you can google these things. Roma jukira twagambye ensolo eno ey'okuna ye Roma. Roma etudde ku nsozi 7 etudde ku busozi 7. Biri ebibuga bibiri mu nsi ne Kampala naye etudde ku busozi 7 naye jjukira twagambye ensolo eno yo Evanjiri yatugamba ate mwemenya nnyo eno ngoma ya Roma gye boogerako. Kati Roma etudde ku busozi 7 oba mbu kumenyere mannya kubanga ebintu bino tugenzeeko kati wala twagala binoonyereza. Ensozi 7 Roma kwetudde kanzikubuulire olusooka baluyita Quirian Hill. Waliwo Quirian Hill, waliwo Vimino Hill, waliwo Palatinine Hill, waliwo kale katubale mpola mpola bangambye mbadde nyanguwa. Olusooka baluyita Quirian Hill, waliwo Viminal Hill. Manya ga luzungu jjukira amanya tebagavuunula kati sirina ngeri gye nsobola kigonzagonzaamu nansaasira. Waliwo Palatinine Hill, waliwo Avetenile Hill, waliwo Equisilian Hill. Ezo ndi mu nsozi meka. Then olusembayo baluyita Capitoline Hill. Eri ayagala spellings oba nzikuwe ziri ensozi 7 Roma kwetudde. Genda okinoonyereze, genda okigugolinge, ndooza Katonda anaatuwa ekisa tunaakibaweereza eri abali ku WhatsApp n'abali ku Facebook. Tujja kukubira ekifaananyi ekyo ensozi zino nga bazineemingidde ddala. That is how accurate the Bible is. Roma omukazi ayogerwako mbu bwe busozi 7 kandukuddiremu 17:9 awo bwe wali omwoyo ogulina amagezi emitwe 7 z'ensozi 7 omukazi zaatuddeko. Jjukira nkugambye omukazi tugenda kukkirira wansi agenda bikuvuunula. Omukazi ategeeza kibuga. Tugende ku 11 ensozi nzikubuulidde 11 n'ensolo eyaliwo era teriiwo. Jjukira Roma yaliwo naye kati olwaleero teriiwo. Oyo naye ye w'omunaana naye ye w'oku 7 era agenda kubula. Jjukira ejjembe lino bwe lyasituka ettono lyasimbula amayembe 3. Jjukira gaali 10 at first. Bwe lisimbula 3 gafuuka ameka? Gafuuka 7. Kati olw'okuba bwe lisimbula ate nalyo liyimirira kati ne libanga ery'oku 7 tukate nga likola ejjembe ery'omunaana. Oba obitegeera maati oyo mutegedde.
njagala ngende empula kubanga bino Bayibuli egambye wano we wali omwoyo ogulina amagezi. N'ensolo eyaliwo teriiwo oyo naye ye w'omunaana, naye ye w'okumusanvu era agenda kubula. 12 oba ngende ku 13 kale kanka zonna tuzisome. N'amayembe 10 ge walabye be bakabaka 10. Jukira nagambye ensi dividingidwamu emirundi 10 abatannaba kuweebwa bwakabaka, naye baweebwa obuyinza nga bakabaka awamu n'ensolo okumala essaawa emu. 13 abo balina okuteesa kumu, bano bali bumu era bajja bagamba let us unite ourselves, let us make one religion, let us have one currency, let us have one government, let us be one. Abange tuli kimu, fenna tuli omu. Si kibi okubeera obumu, naye bano jukira gusota bwe gube empawalinga, balina okuteesa kumu. Obudde bwagala kudduka ate nga sinnatuuka na wimbadde njagala tugende. Abo balina okuteesa kumu. Ndi ku lwa 13. Ne bawa ensolo amaanyi gaabwe n'obuyinza bwabwe. Bakabaka bane 10, jukira olunaku lw'ejjo nagambye olw'okuba balina okuteesa kumu, kati bagenda kukwata obuyinza bwabwe babuwe ensolo. Ensolo mpozi nagambye ki? Roma. Kati bagenda kukwata obuyinza bwabwe babuwe ensolo. Jukira nagambye mu nsolo muno mulimu obwa paapa. Kati bagenda buwa omukulembeze omu nga ye paapa. Jukira ye evanjiri najagala nnyo. Ye yatugamba bannaaye temwemenya. Bino ensolo gye boogerako ye ngoma ya Roma. Kati bagenda kwatamba obuyinza bwabwe babuwe omukulembeze omu. Tweyongereyo tugende ku 15. N'agamba nti amazzi ge walabye omwenzi watudde be bantu n'ebibiina n'amawanga n'ennimi. Ojjukira nti mu 13 twasoma nga tugamba laba ensolo n'eva mu mazzi amangi. Kati wuna akubikugamba mbu amazzi amangi ge walaba oba ge walabye omwenzi watudde be bantu abangi amawanga n'ennimi. Kati ono agenda kuva mu bantu abanjukira akutte eggwanga lyonna. He is possessing the entire world. Kati be bantu abangi 10. Tweyongereyo, pulira saagala kunnyonnyola nnyo kubanga essaawa edduse. Ate nga fe abagamba nti munnaaye engeri ebintu gye byekaalanamu okugenda essaawa 2. Kati mpulira nga bwe nannyonnyola ennyo kasa they are self-explanatory. Ekitabo kyakubikkulirwa already kyabikkulwa dda. It is a book that is opened. Chibikkule. Kubanga akulya ensolo gye walabye obwo simanyanga amayembe ge walaba obwo busozi. Amazzi amangi abo be bantu abangi n'ennimi naki. Kati ekitabo kibikkule munnange. Gwe weetaaga okukisoma n'okiwa obudde. 16 n'amayembe 10 ge walaba ng'ensolo abo balirwana. Kangende ku 17. Obudde tebuli ku lwaffe. Kuba Katonda yassa. Kale kansoma olwe 18 kubanga obudde bangamba buno buweddeyo. N'omukazi gwe walabye kibuga ekinene. Ojjukira nga ngamba nti ekibuga omukazi ategeeza kibuga. Era nakulaza obusozi 7. Ekibuga Roma kwe kitudde. Kati olwe 18 jukira tuli mu kubikkulirwa 17 18. Agamba n'omukazi gwe walabye kye kibuga ekinene ekirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi. Mukama nga mulungi bannaaye. Jukira twagamba nti ensolo eno ey'okuna yeewuunyisa kuba teyafaanana ng'ensolo endala. Ne tukugamba ekisinga okwewuunyisa nti Roma si ggwanga. Roma si nsi naye kibuga. Kati ne Bayibuli ekijjeyo very clearly nti omukazi gwe walabye kye kibuga ekinene. This is how accurate the Bible can be. This is how perfect
the Bible can be. Roma jukira etudde ku busozi 7 obwo nabukulaze ne mbukusomera n'okusomera lwakuba spelling olw'obudde sigenda zikuwa naye Mukama bw'anaaba atwadde ekisa oba olunaku lw'enkya n'azikuyitiramu n'ezikuspellingira mpola nti kyo naye eri abali mu .com world genda ku internet genda ku Google oteekemu the 7 hills on which Roma is seated bajja kuleetera ne mapu bulungi bakulage nti waliwo akasozi kano waliwo Vinimol, waliwo Quirinal, Platinum, Avetile, Quirium, Capitoline Hill. Zonna ensozi kwetudde kati agambye 18 n'omukazi gwe walabye kye kibuga ekinene ekirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi mu kino kibuga naye nga kirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi. Ejjembe mbulya jjange ettono naye mu kujja kwalyo lisimbula amalala 3. In other words si ttono. Kino ekibuga mbu kirina obufuzi ku bakabaka b'ensi. Mikwano tweweeyo eri okusoma Bayibuli. Bayibuli erina buli ansa yonna. Buli kyonna kye tulaba mu Bayibuli mwekiri. Byonna byawandiikibwa lwakuba nti abaana b'obwakabaka beenaanya bali abeenaanya kukungubaga bwe yatugamba naye bwe tugenda ne tubisearchinga ne tubisoma ojja kulaba nga Bayibuli namu ojja kulaba nga buli kyawandiikibwa kyonna kituufu kiramu kubanga jjukira eri mu Isaaya tugambye byonna bijja kutuukirira ebiri mu kitabo kino. Oba lwaki tosoma Bayibuli? Mpulira munze mwajjemuzeemu enjala ate endala ey'okwongera okusoma Bayibuli nga buli mbeera gye ntunuulira nnyamba mu Bayibuli ekyogerako ki Bayibuli ekyo because the Bible is very very perfect. It is a perfect book. Oba tugende kati oba kati tugende mu kubikulira 13 jukira twatandikira ku lusooka ne kati tetukyaddayo eyo kuba bwe naddayo ate bigenda kuba birala bingi. Nendaba ensolo endala ng'eva mu nsi era yalina amayembe 2 agafaanana nga ag'omwana gw'endiga neeyogera ng'ogusota. Jukira ensolo eno nakugambye kyeri ensolo eno Roma erina amayembe 2 nenkugamba amayembe kye gategeeza. Amayembe 2 gategeeza the political authority and ejjembe eryokulala litegeeza the religious authority. Kati erina amayembe 2 nenkugamba nti omwana gw'endiga teguba n'amayembe, but this is just falsehood nti yeefuula bwefuuzi. Amiina. Tweyongereyo kyokka ate mbu bwetuuka okwogera eyogera ng'ogusota. Ebisolo bino byonna bye tusoma birina similarity nti gusota gwe gujja empawalingira. Jjukira ogusota twagulaba nti ye Sitaani yali behind all the system, yali behind all the enforcement, yali behind all the empowerments ezigenda maaso. Bino byonna ebigenda maaso bye tujja tulaba. Bannaye twegatte, bannaye tukole united. Let us unite our nations. Let us unite. Let us have one currency. Let us be abeddiini tusinza Katonda omu. Lwakuba nti bali bamuyita Allah, bano ne bamuyita bajjajja, bano ne bamuyita Katonda, bano ne bamuyita simanyaani, naye nga ffenna Katonda y'omu. Ebintu ebyo emabega gaabyo biri empowered by gusota. Kati nkulabula 12 tweyongerayo. Neekoza obuyinza bwonna bw'ensolo ey'olubereberye. Kati annyonnyola ensolo eno eyaddi gy'alabye engunga erina amayembe 2 mbu neekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo n'esinzisa ensi n'abatuulamu. Ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu ekyokufa 13 neekola obubonero obunene era okussa omuliro mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. Kati ensolo etandise okufuga mbwegenda kukola obubonero bungi essa omuliro. Kyova olaba
as Christians olunaku olwaleero tetulina kubeera moved by some miracles. Tetulina kubeera moved by some ebintu ebimu bye tulaba. Bannayo omusajja wa Katonda w'amaanyi onaatambuza abalema. Ekibuuzo, go and search out. Kubanga Bayibuli egamba mulibalabira ku bibala byabwe. Kati ekikulu si kya bubonero naye ekikulu kya bibala. Kubanga ffe guno ogusota tugulabye. Yesu kugenda kukola ebikulu n'ebinene. Naye nga behind it, its empowerment is by the old serpent. Saagala kunnyonnyola nnyo. Bwenna nnyonnyola obudde tebujja tumala. Mbu n'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero. Nno waliwo amakulu amalala. N'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo. Jjukira buno obubonero mbu buweebwa bukola esobole okulimbirako. Okimanyi olwaleero abalokole bangi, abakkiriza bangi batwaliddwa, bawubiddwa, babuziddwa. Olwokuba omusajja wa Katonda agaba amazzi, bw'akuwa amazzi ekizibu kyo kivaawo. Bw'akuteekako empeta owona, kasitanda aba owona. Ekikulu si kyakuwona, ekikulu si kyakugaggawala, ekikulu what is behind. Kiki ekikoza? Jjukira mbu ensolo n'ekiwa. Sigenda kukunnyonnyola nnyo. Mbadde ku lwa 14. N'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo. N'egamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi era ekiwundu ekitala n'ebanamu. Munansonyiwa Oluganda lwange, okusoma Oluganda sinnakiyiga nnyo. Ojja kuddamu osoma empolampola. N'eweebwa okufuusa ekifaananyi ky'ensolo, okussa omukka ekifaananyi ky'ensolo. Kangende 16. N'ewaliriza bonna abato n'abakulu. Kati wano obwedda bwe njagala nno okutuuka. Mbu n'ewaliriza bonna. Ku lwe 15 kale katulusome. Tuve ku lwe 15 tugende ku lwe 16 oleme kubula. N'eweebwa okuwa ekifaananyi ky'ensolo, okussa omukka ekifaananyi eky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Kati 16. N'ewaliriza bonna, ewaliriza abato n'abakulu, n'abagagga n'abaavu, n'ab'eddembe n'abaddu, okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo ku byenyi byabwe oba ku byenyi byabwe. Ensolo bw'emala okuweebwa obuyinza n'etandika okukola obubonero, n'etandika okulaga nti abantu ne batandika okugikiririzaamu, kati ekolayo ekifaananyi n'ewaliriza. Kati etandika okuwaliriza abantu okufuna enkovu ku mukono ogwa ddyo oba mu kyenyi. Kati wano we wali okulabula kwe twabadde twagala okulabula bulijjo. Kasita bituuka nga batandise okugamba twagala kugema, tubeeko akantu ke tukuteeka mu mukono ogwa ddyo oba tubeeko akantu ke tukuteeka wano mu kyenyi. Awe wali okulabula, awe wali okulabula obwedda bwe njagala okujja oba bulijjo we twagala okutuuka. Ensolo ewaliriza, egenda kuwaliriza. Kati sooke tukkirire then nkomewo nnyinnyonnyole. Era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero, erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya ly'ensolo. Ekintu kino bagenda kidizayininga, ensolo egenda kudizayiningayo system nga bw'oba toweereddwayo kabonero ku mukono gwo ogwa ddyo oba mu kyenyi kyo, tosobola kugula, tosobola kutunda. Eno gye tuyita biochip egenda oteekebwa mu muntu. Bulijjo bajja batukuŋŋaanya, bakuŋŋaanya amawanga gonna babeeko we batuyingiza ku sisitimu eno. Bagambe tugenda kuteekamu ka chipu okugenda okubeera information yo yonna, okugenda okubeera akaunti zo zonna, okugenda okubeera ensimbi zo zonna.
kati abalokole ffe abaasomamu mu Danyeri tulyoke tugambe nedda tetugenda kukkiriza. Kati awo we wagenda okuva okuwalirizibwa, we wagenda okuva okuyigganyizibwa, we wagenda okuva okuttibwa, we wagenda okuva tocha etabangawo, awo we wagenda okuba okumenyaamenya n'okubetenta. Kuli obwedda kwe tusoma mu Danyeri, kuli obwedda Danyeri kwe yalaba mu 2:44 then ne Danyeri n'addamu n'akiroota mu Danyeri 7 ng'ensolo eno ebetente imenyaamenya simanyanga ekuba. Kati wano we wagenda okuba okuyigganyizibwa eri abagenda okugaana akabonero ak'ensolo ku mukono ogwa ddyo oba ku kyenyi. Bw'onaaba toweereddwa nkovu eno, wulira 10 gy'atugamba 17 mbwo togenda kusobola kugula, togenda kusobola kutunda, togenda kusobola kubaako kyokola okujjako ng'oweereddwa akabonero kano. Olwaleero tusibiddwa, tuli waka ffenna, era kati olwaleero abandaba n'abampuliriza ffenna tuli waka. Kino kyowulira vaccination gye bagamba nti buli muntu wenna tumukubemu empiso, tumuteekeko, tugeme ensi yonna. Biri mu Bayibuli byawandiikibwa. Era bw'onaaba togemeddwa oyinza obutasobola kugula, oyinza obutasobola kutunda, oyinza obutasobola kufuluma. Wano we wagenda okuba okuwaliriza. Oba tunzire mu nsome 13:16 bw'ensolo neewaliriza bonna, abato n'abakulu, abagagga n'abaavu. Olwaleero ekintu ekituzinze ng'ensi yonna kizinzizza abato n'abakulu, abagagga n'abaavu, bonna bazingiddwako. Mbukati ab'eddembe n'abaddu, oba oli mu kkomera, oba oli waka, oba obadde bweru, oba oli wa, leero ffenna tuli under lockdown. We are locked. Entambula yaffe tetukyatambula nga luli abantu abaatambulanga mu takisi akabindo, abaavanga e Masaka ne bajja e Kampala, abaavanga e Jinja ne bajja, lwali tebakyasobola kutambula. Abaddu n'ab'eddembe egenda kubawaliriza, egenda kuwaliriza ensolo, egenda kuwaliriza buli muntu okufuna, buli muntu okuweebwa akabonero ku mukono gwo ogwa ddyo. Bw'obiwuliranga nga bizzeemu ogenda ku mukono ogwa ddyo. Jjukira Bayibuli yatugambye nti wano wali omwoyo gw'amagezi. Kati eri abasomamu bategeere. Kanneeyongereyo nkomye kulawo 16. Era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Mu kintu kino emabega gaakyo waliyo nsolo. Jjukira nagambye ekikulu si kiki ekikolebwa, but what is behind it. Kiyinza okulabika sisitimu erabika ng'ey'emirembe. Jjukira eri Basessalonike olunyiriro egyo linakusomedde nti bagenda baboogera mirembe, tewali kabi, okuzikirira olwokulyoke kubabeeko. Egenda kujja, kigenda kusooka nga kya mirembe. Bannaye namwe mutundemu, ekintu kino kiyamba ffe, ekintu kino kigema ffe, bannaye ekintu kino kitwongerayo. Kati gwe naawe tunulamu, naawe kirabimu, kigenda kusooka kibe kya mirembe. Kati eri abanaagaana bawalirizibwe, abato, abakulu, abaddu, abagagga, abaavu, ab'amaanyi, abanafu bawalirizibwe. Kasita bamala okuwalirizibwa, kasita ogaana ne weekweka, kale okugenda kwekweka, kubanga osobola okwekweka, togenda kusobola kugula, togenda kusobola kutunda, togenda kusobola kutambula. Lwaki? Toyina kabonero. Bitabuse, bikalubye. 18. Naye awo wali amagezi, era akizzeemu akikubiriza, alina okutegeera abalire omuwendo gw'ensolo, kubanga gwe muwendo gw'omuntu. Omuwendo gwayo 666. Wano we wali omwoyo gw'amagezi eri abategeera ebyobuziba, eri abategeera ebyama, eri abasoma Bayibuli. Wano we wali omwendo gw'ensolo, kubanga behind it there is 666. 666. Kati oba tukole ki?
twenyike mu Katonda nga bwe kyali emyaka jjukira ensolo eno egenda kuweebwa okufuga okumala emyezi 42 oba olwo twalisomye oba lwe twabuusa olwo mu 13 bw'ona asoma okuva ku 11 paka wenkomye ku lwe18 agamba ensolo eno yaweebwa okufuga okumala emyezi 42 jjukira kyekiseera kyekimu Eriya kye yeekwekera okumala emyaka 3.5 ng'aliisibwa bannamuŋŋoona ng'enkuba emaze okusibibwa ng'eggulu enkuba tekyatonya. It was a period of starving. Naye eri abo abamanyi Katonda bwabwe mu nnaku zino ez'oluvannyuma Bayibuli egamba bagenda kukola ebyobuzira. Kati kiseera kya kumanya Katonda, kiseera kya kuzimba personal altar, kiseera kya kunywegera Mwoyo Mutukuvu. Otherwise we tuyingira byonna ebyawandiikibwa mbikulaze ng'ensolo emaze okutekinga position, ebintu byonna biri put in place, wagenda kubaawo okwalirizibwa. Bw'onaagaana togenda kusobola kugula. Ekibuuzo bw'otaasobole kugula omwana n'alwala ogenda kukola otya? Bw'onaagaana kale akabonero k'ensolo, olina omwana wa myaka 3, olina omwana wa myaka 5 akaaba, mami njagala kyakulya, ogenda kukola otya? Olaba bw'ogenda okuwalirizibwa ogambe naye owaayi omwana wuuyo atandise okutuka. Kati okujjako eri abo abamanyi Katonda waabwe, Katonda nga bwe kyali mu biseera by'Eriya, nga bwe kyali Katonda n'agabirira Eriya in a miraculous way. N'amugamba genda ewa nnamwandu, n'aweerezanga bamalayika, n'amugamba genda kagga. Kati awo ye survive eddako, awe tugenda, awe tuyingira mikwano gyange. Ensolo eno egenda kuweebwayo obufuzi, egenda kukolayo endagaano ey'emyaka 7. Oba tugendeyo eyo. Naye n'abasirandaze nnyo ate saagala kukwata ku kintu kipya ng'obudde buvuno butandise okuggwaayo. Naye bwe tugenda mu Basesalonika ekisooka 5:3 agamba atya? Basesalonika mpulira njagala kuwunzika, baŋŋambye obudde bwebwo. Basesalonika ekisooka 5:3 ensolo egenda kuweebwa obufuzi. Ekyo twakirabye nti bano bakabaka abalina okuteesa okumu bagenda kuwaayo obufuzi bwabwe eri ensolo. Bwe bamala okuwaayo obufuzi bwabwe eri ensolo, Basesalonika ekisooka 5:3 yagamba atya? 5:3 naye nga kyetaaga neroza twandivudde na ku lusooka. Pawulo ng'ayogera ebigambo biringanga byakubalaata, agamba naye ebyentuuko n'ebiro abooluganda temwetaaga kubiwandiikirwa. Pawulo ye asubira kati tubimanyi. Kati gwawuliriza obubaka tosagamba nti tomanyi. Omanyi ebyentuuko n'ebiro, kati temukyetaaga biwandiikirwa, mumanyi. Mutegedde tukyogedde tukyatudde tujje tukiddingana ti ensolo eno looma ne tukulaga ensozi kwetudde omukazi ono omwenzi kwatudde ne tukulaga amazzi amangi nti be bantu abangi ne tukulaga biti okubira ddala ku Babiloni ne tujja nga tukulaga. Nagambye nti kabaka oba paapa ayina ekitiibwa, ayina obuyinza, ayina obufuzi bwe ye nga ye wanjawulo. Ebintu biri byonna ebizze nga birabika byonna birina. Kati Pawulo agamba ebyentuuko n'ebiro. Kati gwe awuliriza audio okuva ku yasooka olwaleero ng'oli ku 21 tokyetaaga biwandiikirwa kubanga omanyi. Wulira, kubanga olunaku kangende ku Lwokusatu linagambye bwe balibanga boogera nti mirembe mirembe, si wali kabi, okuzikirira okwamangu ne kulyoka kubajjira ng'okuluma bwe kujjira omwana omukyasa kaneme kweyongerayo. Bagenda kubanga bagamba mirembe, bannaye sisitimu eze, bannaye n'enkola, tokyetaaga kutawankana na ssente, tokyetaaga nnyo tutira. Osobola okutambula ffulire okumala ebbanga eggere ng'eno abatukuvu jjukira bo bayigganyizibwa. Awo we wagenda okubeera rapture. Oba olunaku olw'enkya tunagyogerako, oba Katonda anaatuwa ekisa ne tugyogerako, kubanga Danyeri 9:27 agamba nti agenda kulagaana endagaano okumala wiiki emu. Tugendeyo oba malirize n'ekyo. Danyeri 9:27 era aliragaana endagaano enywevu
n'abangi okumala sabbiiti emu. Okumala sabbiiti emu. Jjukira twagamba sabbiiti emu ekiikirira emyaka 7. Sabbiiti emu ekiikirira emyaka 7. Ne mu kitundu kya sabbiiti alikomya saddaaka n'ekitone. Ne ku kiwawaatiro kye eky'ebyemizizo kulijjirako oyo alizisa n'okutuusa byonna okutuusa okuzikirizibwa okwo kwe kwalagirwa obusungu bulifukibwa ku oyo azisa. Agenda kukola endagaano ya myaka 7 naye mu kitundu kya sabbiiti agenda kumenya endagaano eyo olwalyoka akomye okuwaayo ebiweebwayo. Yeeyite Katonda. Jjukira eri nagambye mu Kubikkulwa 13 nti yajjira mu foomu ya mwana gw'endiga. Ne nkugamba vicarious field day kitegeeza nti oyo ali mu kifaananyi kya Katonda. Olwaleero tannavaayo, tavangayo kwerangirira nti nze Katonda. Kati bw'anaamala okulagaana endagaano eno ey'emyaka 7 agenda kutuuka wakati agimenye. Waliwo agamba sabbiiti, oyinza otya tugamba nti sabbiiti ategga emyaka 7. Sabbiiti efuuka etya? Sabbiiti fe tumanyi eba wiiki emu oba ziba ennaku 7 okusinziira ku lubereberye 29 23. Lubereberye 29 tugendeyo 29 23 lubereberye. Olabe lwaki nkugamba nti sabbiiti kitegeeza emyaka 7. Emyaka 7 Bayibuli bannange connectinga ebintu byonna mu ebiri bwe kasita osalawo binoonyereza n'okwewaayo okubinoonyereza kubanga mu wano weewali omwoyo ogulina amagezi. 29-23 lubereberye wagamba watya? Awo olwatuuka akawungeezi n'addira Leeya. Wano tusoma Yakobo yakola emyaka 7 ng'akolerera omukyala gwe yali ayagala Rachel. Ne bwe yatuuka ne bamuwaamu omulala. Kati wano story gye tuli mu kusoma. Awo olwatuuka akawungeezi n'addira Leeya omwana we n'amuleetera n'ayingira gy'ali. Labani n'amuwa Zirupa omuzaana we era omwana we Leeya okuba muzaana. 25. Awo olwatuuka enkya n'alaba nga ye Leeya, n'agamba Labani nti kiki kino ky'onkoze? Saakuweereza lwa Laakeeri? Kale kiki ekikunimbizza? Labani n'ayogera nti tebakola bwe batyo mu kifo kyaffe okuwa omuto okusooka omubereberye. Kati wuno amugamba mala ennaku 7 ez'oyo tulyoke tukuwe omulala olw'okuweereza kw'onooweereza nate emyaka 7 emirala. Ey'Oluganda tekijjeeyo bulungi. Omuzindaalo gwange guvuddeko. Haleluya. Ey'Oluganda tekijjeeyo bulungi. Jjukira ey'Oluganda eva mu lulya Luzungu. Bwe tuba tusoma ebigambo bino eby'enkomerero tuteekeddwa okukompeyalinga ebintu bingi. Kansomeko lwokka olusembi olwo ndowooza n'obudde bwaffe bwaweddeyo dda naye Mukama mulungi. 27 Genesis 29:27 Fulfill her week and we will give thee this also for the service which thou shalt serve me yet for 7 other years. Kati amugamba tuukiriza wiiki yo eno n'amala n'akivuna ng'okolerera emyaka omulala 7. 1 week. Jjukira eno ensolo eragaana okusinza ku Daniel 9:27 okumala sabbiiti emu. Gy'emyaka 7 eri lubereberye 9 lubereberye Labani akitulaze 29 27 akitulaze nti that 1 week is at the 7 years that Jacob has to serve in order to get Rachel. Kati eragaana endagaano ya myaka 7 bw'emala etuuka egimenya. Bw'egimenya ekomya okuwaayo saddaaka. Bw'ekomya okuwaayo saddaaka olwo ayimirira ewatukuvu. Jjukira ye yeeyita Katonda. Okusinziira ku Bassessalonika
ekyokubiri 2 oba nakamaliriza kati emirundi emeka naye kale luno lwe lusemba Basessalonike ekyokubiri Basessalonike ekyokubiri 2 tuva ku lusooka paka ku lwokuna. Ne kansome lwakuna lwokka. Aziiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda. Agenda kutuuko jjukira ensolo eno gye twagambye nti agenda kuba paapa. Agenda kutuuka yeegulumize okusinga ekintu kyonna ekiyitibwa Katonda. Bw'amala okwegulumiza kanzire mbuto. Aziiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yekka nti ye Katonda. Agenda kutuula yeegulumize okusinga ekintu kyonna amale agende waliwe watukuvu agambe nti nze Katonda. Agambe era mulekerawo okuwaayo saddaaka. Jjukira eri mu kubikula agambye agenda kukomya saddaaka. Bwe kinaabaawo ekyo awo we wagenda okuba rapture. Lwaki tetukoma wano? Nsaba Katonda akumpeera omukisa. Ebigambo by'owulidde saba Omwoyo Omutukuvu ayongere bitugaziiza, ayongere twongerayongerayo, atujje ku ddaala ng'atwongerayo ku ddaala eddala. N'olunaku olw'enkya tugenda kubeera wamu. Omwoyo Omutukuvu akutukuumire. Mwebale okumpuliriza. Mweraba.